Bwekula South updates. Wetogera olunaku olwaleero Bwekula South yagalagaana ina abaka ba parliament babiri. Ino mbaka eyalondebwa n'alangirwa akakiiko k'ebyokulonda ye Fred Tumwesigye. Nebera n'omubaka kooti gwe yabawa ye Didan Mubangizi. Kinajjukirwa nti Didan Mubangizi kooti yamulangirira oluvannyuma lw'okuddamu okubala obululu nga gye byaggweera nga Fred Tumwesigye ekalonga gy'asinga okuba n'obuwagizi nga box emu y'obululu yavaayo ng'obululu tebuliimu nga mulimu Emplon naye tekyalemesa mulamuzi amanyiddwa nga Robert Sajjabbi ogenda mu maaso n'okubala era n'alangira Didan Mubangizi ng'omuwanguzi. Fred Tumwesigye n'asigala ng'alemezzaako mu kooti ne wetogera olunaku olwaleero bali mu kooti etaputa ssemateeka ng'awakanya obuwanguzi. Kakati ebyo nga bikyali awo. Gazeti nejja ne gazeti nga Fred Tumwesigye ng'omubaka wa Parliament owa Bwekula South. Ekisinga okuba nga kyewuunyisa omusango gwali gwasalwa dda nga tukyali mwezi gwa kubiri era kooti n'eragira nti Didan Mubangizi ye mubaka wa Parliament owa Bwekula South oluvannyuma lw'okuwangula. Kakati ebyo byonna nga byeri awo ebyokwewuunyisa. Gazeti efulumye mwezi gwa kusatu. Ebbaluwa etambuzibwa tiimu okuva ku ya Honorable Didan Mubangizi eraga nti Simon Byabakama yawandiika ebbaluwa ng'alaga engeri akalulu gye katambulamu mu Bwekula South ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwabadde ogwokusatu guno gwennyini gwe tulimu. Gazeti oyo omuvubuka abalimba abantu babiri tebasobola kulayira tekiriiyo abawanguzi babiri tebasobola. Besigye yawangulwa n'agenda ne yeerayiza ebyaddirira n'olwaleero ebyamutwala mu kkomera. Mwe babbuloga beebuweekula tolowooza nti ojja kwogera okusinga nze. Mwe mwenna mwagenda okutandika okugula amasimu nga ffe tugaliko era nga tuli b'amaanyi era nga tukola. Mwe babbuloga mwenna mwenna abakolera Tumwesigye Fred mussaamu nnyo ekitiibwa n'endooli. Sibatyoboola bantu bakulu bazadde bayivu n'omuntu eyeesimbawo abeera muntu w'amaanyi. Naye tuli ku buwanguzi bwa Didan Mubangizi. Ebiseera ebisinga bw'ojjayo lo kikendeeza ku bikonde ebinakkubwa. Bw'olwana n'omuntu nakkuba eŋŋumi n'omubba eyokubiri n'ogenda okula nga eyokusatu ojja kkubye tolinda ya mukaaga na ya musanvu sooka oveewo. Didan Mubangizi yawangula Tumwesigye Fred. Temwerimbalimba mu babbuloga beebuweekula kasanda beemawokota ab'enkikuba mutwe abakutte essimu n'ogenda ku toyi y'omugagga ku kyalo kuba kwekulira ngi n'okwata bwoti n'ogamba ebuweekula bikyatabuse abayinza okulayira bali babiri. Biki by'oyogera? Ani yabikulimba ebyo? Ebyo bigamba mwana muto wa myaka 2. Oyo ndooli yali mu kulimba Tumwesigye. Tumwesigye yawangulwa. Tumwesigye emirundi ne toyinza kuwangulwa mu kamyufu n'owangulwa mu likawunti n'owangulwa mu kooti anogende wa General Sale ne wa Museveni muli mutabani wa Rwejema. Soko osasula amabanja obone yakuwangudde muzze ebbali omugaye musajja munnange mpaayo obukadde 10 ngende neddaabirize olinde ekiddako okusinga bonaafuna ezo ttiimu z'ababbuloga abeebuweekula n'abaana ba Nuupu abawemula. Waliwo gye yakoze comment nga nkoze video n'agamba naye mazima ddala abawagizi ba Tumwesigye bawagizi ba Bobi Wine nga kuli ebiwemulo buli wa Didan ajjawo manya abawagizi ba Tumwesigye ba Nuupu ng'ebiwemulo ebiri buli gwolaba owa Tumwesigye abaawemula. Mwawangulwa mukkirize omunyampisa Kiniga yenyeera mugenda kukola ensobi mpitirivu nnyo. Bano babbuloga bosende bajja kuzirya. Nze ndi weenaalemu atagenda ate siwunyikamu. 1 sina buloga weebuweekula bwe ndi mu kulwana naye nedda kubanga sisobola kweyambulira mu maaso ga mutabani wange oba aga muwala wange. N'ekyenjogera amagezi g'empa Tumwesigye musajja wenna w'oli taata wange nkussaamu ekitiibwa ne kitaawo Rwejema wabanga kitaawo ne tumussaamu ekitiibwa debbali obeeko ebirala by'okola. Tobeeranga bannamugga baawangulwa nakati balemedde ku TV bankuba banziba era abapolingasi balutta maguzi tubanga balutta maguzi. Museveni bw'oba omunoonya
munonye kuddaabiriza biwundu biwafuna mu kalulu ebyensimbi. Bw'oba onoonya genosale noonya bya nsimbi, figayo si yabwe mu B nedda. Waliwo abantu nga temulina mukisa mu byabufuzi. Waliwo abantu nga temulina mukisa mu byabufuzi ng'ebyobufuzi byababoola biveeko. Tumwesije Fred taata wange omulungi ne mukwano gw'ondooli muganda wange dawali anti enswera yezaala envunyu n'envunyu eva mu nswera. Saagala ofuuke enswera ate saagala ofuuke envunyu. Mu byobufuzi kasita bakkuba ensinga yeeyongerayo. Abantu bagenda tandika kugamba naye ono alemera n'abaakuwa bennyini, kuba waliwo abaakuwa akalulu. N'abaakuwa akalulu bennyini bagenda tandika bagambe naye ono afaaki. Didale mu bangizi weebale, tuli mu kujja buweekula okwongera okugabira. Nange njagala nzije ku ground, sijjanko buweekula by the way. Nja kujjako buweekula south ndabe ekiri ku ground era mugenda kulaba benzi ng'etuusa.